Musajja yali no luyimbo olukute. Bali yita batya. Mbula mu kitwala ati nagamba sente bwezibula. Iye tewe wabutwa. Nedda tewe tugana feno zitubula. Mhm. Inze kati ali wano. Mhm. Andi mbula mu kitwalo. Mhm. Singanfuna chimpa wiki yange ebeteredde. Ani ali ne kitwalo. Mhm. Wama achintere. Mhm. Kwe atero yange mudieni bamanjako. Eatero jisome bajiulire. Eatero yange. Andi mkulaga. Nti abantu baba banja kusimu. Kwe atero yange te bamanja. Kwe mudieni bakola ki? Bakubanja. Nyine nyimba biri ze zifuga kati wano. Kati nyine ndala abana abawala gye baagale yabali mulavu. Egende. Najikuba ne ngamba nti mwe. Abali mulavu. Shiwa mansega wa elanko miewo batangazi. Mm-hmm. Boba mulavu. Toulida. Kia chikujia kukasori uruo. Chikujia kukasori. Kubera siniawa nochia soma. Nsonyi. Siniawa nadolo sesewe ingindeo. Nsonyi. Nsonyi ngavana wa mvuma nyonyonyonyonyonyo. Mbaba kufuma batia. Ngavana pita misori. Era kwa nyingi la mkilasi. Misori ya ingi de misori. Aba, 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 jenega. Adolescence stage inga wajimanyi. Mm. Deske jentu ulako, deske yoko bili kwekuli ya akana kena rinja gala. Ibiya somero mba wajimanyi. Tebu nana za chomukola. Ata wali, ilafu ya somero, sini ya wanto wali chomukola. Kwa mtu wabakula. Jaso ya galo musemberere, ngamwele omurengera. Kakati, nagendo kujia mkilasi nga banku bie kurubau. Nemisori jange kitasa. Ha. Na ulira bubi olona kulosirwe dabira olona kulunaku. Ogwo muzegwa tureesi okuba baticha kulubawo. Abanku bako nemisori mbanyingira batabana bonna ne baseka. Kati banku bako bulimana yayingira nganga akiraba nasirika. Mm. Kati nganze sina yingira bo lwayingira bwenti. Abana bonna ne batulika ne baseka ngamba chichi. Ngamba look at the chalkboard. Mula kuchokboardi nganzali kone chitasa. Ngodi ya kuandiseo, Mr. Kasori. Misori. Misori mani. Yukile noina kawala kumati na kakutundema. Kakuchaira o kuhuro chumbani. Kakana kubaka itanga kakose. Kakuchaira o. To ino manya tebya damu kubeira birunji. Tebisovola. Katibwe nava awone nzile waka. Mm. Ninga mama masicha ya gara kasori. Halu talu wali waka. Osomere wa. Wali wama nyinyo nye waka siriwe labida mama ya yomba nyo. Nangamba wawo gambo vamu kasori. Nonya jolaga. Jukira, ogenzo kujia ya kufumbi dede chita mucho cha misori chinana jitegisi. Zengambi sida mukasori. Ogambi redoto genda kula. Sanja kato kata adikira one mbazuru. Wateka o sit down strike. Nenga sida mukasori. Nambuza ogenda kujia wa sente za fees. Toma njibuda kubo mwanda kwe. Nanyo nyura angabu manyumzade nanda gebi runji nebi virwe sisoma. Nenda kubeira wa nemoga sida mukasori. Nenda nika nupalapanya nemoga nze wanzo wange mumpe mwoche ngao kuku. Kukubo. Kemi unapala pala nyanjaka latisi mape sigiri nturenga putu zao. Kasitambuza. Katika jake njyo sango. Vuo tambuza no sanga abana vuo soma na vuo. Nebi gamba mwana. Ukiri deka sorry. Juki labio vivaku mupira. Mbabita debi azimu. Ebi nalababita deda bichu size ngoye. Biri wabwe wayo vuo tambula. Babitumie kumaduke yo. No chisanga. Wawe se waka wabwe yise mwega. Aha, no chisanga. Nebi kujerega. So no wilangu oli intimidated. Na ye, mama ya yomba nyo. Roku wanti nali sino option. Orotata ya faa. Te wali optioni. Mana wangoli muna kuu. Labe naku ya vano. Nanganze nagena nemfu no buzimi. Nanze tatu nzito. Bana ywa mama beda bali wogiro. Wana waka kati. Mama lumu ya njogere lako nekava. Abazade beda bali wabu. Bidida notuka noga wanko lenti ya. So mama yangambe. Mama akuteme chigambo. No gamba sengoma yakubyemu emigo noro ne rugwa. Mama akuteme awe chigambo. No gamba bane kanzika kanenko lecha ayagala. Netike kasori. Nensirika. Chenakola, nintandiko muzegu wakubanga kasori. Ntuke kasawe. Eye chiro. So kane nebuza buza. Totuondi na mbunde. Ntandiko kusamba ne kumupira. Ngabeba tuta kukumi. So kamukapira. Chenja gala. Obude buite buzibe. Ndiyo kemfune kasori mutambu zenga tebanda baba. Ateli yako laba. Yee. Uwopo nabo nobu zibu. Ntisima nyite atebulu wentandi kechiro. Ate ndibia. Natandi kuku ndibia. Akasente kafizi na kukamula. Nenda ne misori chinana. Nkomao ne misori ana. Ah. Kwa chitegera.
Mama muteka mulosi. Aha, mama nata niko kungamba nti onono gwoko meza ku macha gwokera nga tonna genda kusomero. Era sebo nga ku macha. Yakogatirangawo. Nga ku macha. Nga sinna genda kusomero nsoka kutambuza kasoli. Yali mutoro nga ne accent yayo nagamba. Niibwa banga manyi sports. Kati pasta mutware mu studio akole mutuulire. Ebintu bye byakola tubiwulire. Tutegero ba manyi sports. Sports si bya kuogera bwogezi. Oyino kubanga ebintu obimanyi. Ogwenga kusinzira nga bwenkula pa mwana gwenza kubanga manyi sports sigwe. Bwe Jose manyi ndio manyi nokogera nga wato. Choto jikole mu lutolo nyabula. Mujukira bulungi bije mukuku na accent. Yali akusi. Era twamwogezanga nga babaji nga ngani nogwe bishop aja kukusanga. Ngatu muogeza okitegera. So bambi nampo mukisa nagamba kyali santwale wa yagamba omwana mutonyo toyinza kumutwala ku radio. Radio ekola ko bantu bakulu. Katate mutandise kuleta bana bato. Ye uberawa. Gamba era kwaiwe. Kwaiwe wa. Gamba nziru sanyama. Ah, wala bache nkugamba. Bana badu sawali nyama. Ah, pasta. Almutawa Enterprises Limited. Bano bakugunyo msonga za real estate season na oyagala kutunda oba kugula taka. Wekwate Almutawa Enterprises Limited. Tulina plotie zenjawulo. Enteketeko bulungi atenga ne bei yazo esubukira dala. Ensonga zonna ezettaka omuno kulikula kulanya. Tuzikolako tugula sakono kutunda mayumba era tusoroza n'abapangisa obukulabirira ennyumba zo. Abakozi baffe bonna bakuguka era bakozesa mazima merere. Tusangibwa ku Hoima Road, Nasana Municipality, Wakiso District. Esimu 0753 3 9 4 M oba 0705 4 9 3 tufuna ku WhatsApp plus 9 3 3 6 8 8 5 9. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Nze Haji Yasin kiza omusomi weddua nkola ku misango bula ly'abaana gwa yali mu kuzaala abonaabona anoonyeza obufumbo n'obutambulamu emirundi gyonna akaabye obwavu atalina mulimu ebizibu ebyamaka ebyemmaali omukisa yagenda e Bulaayo kola toyina mirembe toyina mirimu nsangibwa lugalambu ku lw'ejjinja osobola okukuba ku nnamba ezo ali ewala osobola oyita ku WhatsApp namba zange zizola bakusikuliniyo. Uli kuda final channel ngaboli jo life stories ye shokwoli wetuletera abantu abakoze ebyenjawulo eranga olino okubayigirako oluusi nawo omanye nti woli si wabi osobola okuvuunukawo. It is the final channel. Side eri nayo muto wange Sureman Segawa. Segawa otegere down to second yako yabo mukulu w'ekika. Final channel already konchi manjerere. Soko muze kuwa kula wakuna final channel Sureman Segawa. Manyeno final channel Akati elasi maiwe tugenda tambulo ulwalero. Kubanga chemino manya tugenda biko labio nabio no ulwalero. Biona elame mula wanga tufunyo utaka nye nchi moji manyi. Udachika biri. Ziba zechanzi nga ziba deziri ya fenete zichamulia. So wala wanga interview no tewede. Ngumbanya tuwechi. Tuina no ulugero. Tuweli jamazina ganti manga twagala mukira kokolachi. Twagala mukima kuko nako. Mukira kuko. So nawe to the final channel Sureman Segawa Senkulumandwa we mubende muwomya microphone. Tuzere ero ku the final channel tubeke ebigambo byetu gamba. Ebimwo bijemwa makuru, ebimwo bikunyumire bunyumizi, ebirala bikusiriwaze busiriwaza kubafu wetu tambulira. Abakunsindiseko olwalero kunonya bangambye go wakubye tuni yajewo zambe. Ate siku jjawo wabula yeriko emenya we nyimba za abalala bonna so zambe yeka. Ezabalabonna. Era kati abayimbi abafulumye nyimba kati bali kubulaba obutenkanika. Beera libira. Bobifulu myaka tebitambula. Sureman yakutte. Bobifulu myaka tebitambula abantu baagala erimbula mu kitwalo sente bwe zibula abali mulavu. Okitegeera bakadama salary money. Bye balika abantu abaana ba boda omwenge. Oba obula mu kitwalo. Okategeera. Kati kye kikulaga nti bw'ofulu myaka tingo oli muyimbi. Oba ogenda firwa. Sureman olina emboozi mpanvu okusira nade nkunoonyaako. Twagala tutegeere ku da final channel tulimu life stories. Twagala tutegeere Sureman. Life stories kyeki? Omanyisa agala ombuze. Life stories isho eyogera ku bulamu omuntu. Eyogera ku bulamu omuntu ne bwayiseemu mu bulamu. So olugendo lwo olw'obulamu. Olugendo. Kufuna.
Meruba rugendo rwange ruwamvu. Rugendo ruwamvu. Eh. Lusimbula lutya ero jyotyo kufuka shiwamani segawa. Gwetula bolwalera awambye. Ateno sasa kakuba shiwamani segawa. Basoka kubani. Basoka kuba susuman. Susu? Susuman. Susuman wali. Bana bebali ntuma kusomereyo. Wali okoze ekyo wafuka mukirasi. Wali nga waba Jamaica eh. Mm. Nga balina oluyimba lebayimbanga naye nga luli munyeyo chorus ya susuman erinnya ligenze lya nerabi. Jitukubiremu. So baba olaba oliga yaimba na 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 P7 senior one. P7 ni wofuka susuman. Chua mani azali duawa era ajati okubera kakati kivuga Kampala yaliko. Eh kati chua mani bamuzalide kati kubanga kifetwa zalibwa mubende. Mubende bajja bajaula mu mitiana. Ojukira bulungi history as it. Mubende mitiana yali mubende. Kati mubende bajaula mu mitiana nenga nze nzalibwa mu dwalire mitiana. Ebisere bye yali mubende. Yali mubende. Kitange nga abera nye mubende eri mange nga abera wa Mitiana bagendo bia ulamu nga twesanga mama abamitiana tata abamubende mubera mu district bill ahanga lutubera mu district era twazijoga nyo ngo kuva uvye mitiana ogende mubende kulya buli mmere nawe ngo kuva uvye mubende ogene mitiana kulya buli mmere nga wetusiba okitegera so twabe twakulirawo mubende na mitiana nenga basically bombuza anti okuliddewa abamubende kwanga mitiana ekyali nto tennabeza omyaka mingi So, oli mubendo omwo. Mwenkulidde obulamu bwange bonna mwe bubadde. Kutandika okusoma. Era awo mu kutandika okusoma, nzija kusomera lwe bayita St. Martin Perekoto. Era abaana bali manyi lya kabi nnyo liri awo lya mufaadha. Mufaadha oyo yanjagala nnyo yanjagala lwaki toni. Kyenalina. Era nze kusomera nasomerangako bwereere. Nga nsomerako bwereere lwaki toni kyange nno kitone kikyakuyimba. Kyakuyimba? Kyakuyimba. Nali solist wa kabi nnyo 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 nnyo. Okay. Nga mukulembera zino nyimba za focus songs ozimanyi nero. Bino ne bagamba ti obulwadde bwa sirimu ne muddamu obulwadde bwa sirimu tubulwanyisa tutya. Okitegeera ozimanyi ezo zino nyimba z'okuyigga. Ne bagamba bijibu nga mujja ku stage ne mwecyangacyanga n'amakumaawo. Twazinanga ebintu by'entogole. Ebintu by'entogole ebyo kati soli sitoye yakulemberanga oluyimba. Olina ku seti olwaleero. Yeshua man olwaleero. Nali wa kibi nnyo. Primary yange nti nze nasoma primary eyo kubwerere era nasoma pana kubanga nze ntandi kukuyimba nga mu P3 P3 kati awo paka nga P6 wonawo nga nsomera ku basale ya mu father ani ze nero nayimba ne speech de ne bajongera yoko eyayina okubaayo nga ndi mulwadde nti nalwala ani njagala kulaga nze ebintu byenjogera biri on record emitana wali omusomesa wamuyita madamu chatu Linye ligwayo Chatuhaire. Yali musomesa mutoro. Nga yatendeke nyimbi, yatendeka amazina ago. Nga agamanyi. Kati bali bamaze okugatutendeka nga ne nyimba because kyatwalanga obudde. Okuyiga ebintu ebyo nga abaana batawaanya okubikwata. Era olaba wabeeranga oba solisti basatu. Nga omu bwe bigaana nga bamugyeyo nga bagamba nero jangu ogezeeko nammwe muleke tutawanya olimba mu lukwate okitegeera kubanga abanga babazitutendeka after lunch awo yes. Abateeka mmoti yes. Ne kati mwaba abasatu mwabanga mwasinga yali nze era madamu kyatu oyo ajukira bulungi ne maama wange wali mufunanga obudde ne mugana ne mumubuuza mukaddamina waali abimanyi nze nalwala mu P4 nga speech day ya weekend ejja speech day ne bajongerayo Ola solis kyo kubanga tani. Solis enyimba satu zonezi ezikulembede drama w'okulunaku olwo ya ino ziyimba ate mulwadde. Speed ne bajongere to the other next weekend era nzijukira batu wandikira bukiti. Tubutware wa eka. Mwazadde baffe. Era bukiti obwo nga buliko speak day eri postponed to the other weekend. Ng'ensonga ya Shuaman Segawa. Nga bakubaze muntu ojja kuba owonye. Exactly. Era nzijukira father yaje waka Nalaba mama ne bantwala mu ddwaliro eryali lisingako mpone mangu nali nja kuwona maybe naye ndowooza nga nja kulwawo bbanga ddene ate nga tebasobola kuma kubeera era nze najja ku speak day nga ndi mugonvu lwakuba nti ennyimba ze twali tuyimba nga batuwala obu mu maaso ng'oteeka okukaaba
kwanga febatu sanga robo mumaso ngokaba tegannajja ejitegeza abakula bangokaba ngawaloza talent oli mu action abalombo olina robo olina nobulwaddo obukuluma abaloza ono chikuba no chisasa abantu bubinyonnyonyera yenze muntu yajjanga ku yajjanga masa ku stage ku speak day ekibbo kya sente ne kijjula byenjogera biri on record ekibbo kya sente ne kijjula abantu we bali musobola okubuza abali successful ababa deko nange ne bahanda ba chinse som yayo yangamba yeye azajja filimu ya Yesu address atali ba aleta ku bifana abakube migo mukube ku mutu peine zolo bayo ochegera bantu wanga robo erabo baba baira ko mu drama we somere amaziga te ga forming kanganga si changu muntu kaba from nowhere so kati bwe twaberanga mu class nga muna atero kujja ku stage solist bamusiganga robo ku maso robo oyo nga aba kusibwa ku maso taina bulabe ninga aleta amaziga ebiyenge yenge kati yo robo nga ojokaba kati eri ekifana nchiri kyebaagala okulabira mu nga kinyuma lobu ye yajuzanga ekibbo kye sente nga okaba n'okwata microphone atenze nalinyi n'ebitama byange nga kwebiri nakuyansa eno yenkubye n'enkogga ebitama bireka muganda bwange ati nere ebifana nyingenda bikulaga nga nyine ebitama ng'olina ettama obulungi ennyo ebitama byaliko nakuyansa eno yenkubye n'entuka okulabika nti nga nze nninga gwe basokolamu ebyenda naye nakuyense kukubye Mwela inabade nonyerezako bwenti. Bandaze. Era bino byonda bakatinga nchiringa. Katika nuba cancer the blood. Kanukaguze mitwaro musanvu mukakaga wano wetuli. Onkubi ogenda sanga yoli ya noma. Aulido ubinga nkanywa. Onkubi de mbale yonezi jukiza master bulasita. Soko mzaji omjukire ya AI. Tres. Mufuno omuntu mbala lakona. Mbade ngezako kugamba ntu ya bay. Master bulasa sewe ya liku. Ya bay. Mbale ya bay. Itesa angika. Bade manyo ya gala vuruga. So muganda wangi. Na huko nobulamu obwo kusoma. Buono ne katata amaze kufa. Tata bwafa. Nganinga mu P6. Talenti nga naye fudde kubano batulaze osomera ku basale. Ati awo olwo tata afa omufadha agende German. Ochitegera. Basale agende basale German. Egenda. Basala we yakoma. Obulamu ne butandika tejukira fe wakatuli abana munana. Kati abaana abo munana nga mama yabalina. Yekka bwateranze mama wange wa kabinero ne bwewulira mu Sudia. Tewe bunya lwaki mukadamina mu Sudia nnyo. Mukadamina alina erinnya eryagala okutuuka eryange. Being famous. Nga si byakujubisa. Mukadamina alina erinnya eryagala okukunukiriza eryange mu kubanga amanyiddwa. Bangi tebamumanyi physically naye erinnya baliwulira mu bwongo bwabwe nga ndikola ki. Nga ndyogera si lwakuba nti ntijja naye byankoledde bingi mama wange is a true asola akoze ebintu nti twali abaana bangi ng'ate tasobola kubalabirira ne tudda mu nnaku etenkanika n'atabasuulawo n'atatusuulawo era omulimu gwa kasooli guli gwe wabadde ombuuzaako nti ndaba ebifaananyi nga bagamba otambuza kasooli abantu bangambye oyo omusajja tumulaba okuba owaakabi yatambuza kasooli akonakwokya bunyama akonamenvu ndowooza byonna nero saakummanyira byonna bangambye era amenvu saagatambuzaako naye kasooli ye namutambuza okumala emyaka 7 ategeera kasooli olaba abaana abajja ku mmotoka oba abata oyo omufumbo oyo omufumbo nga akaana kamwetise walika akaana ako kubanga ne bino byenkunyumiza ebya basale muno gwe muli musaaguvaamu bino byenkunyumiza ebya basale byali bya kusomera wokka ne haso had to continue nge waka walino misoli suwa gwe gwali omulimu gwa maama maama yali mulimu wa kasooli maama wange yali musomesa ninga bumanyi obusomesa bwedda n'obwakati soli era n'obwakati abasomesa mujja kunsonyiwa nange basi babeekalakasa akayimba bayirawe akabasalale ane nawe munaaba mukawulidde mujja kawulira nabakonyeka abasomesa nti bo bazaayo nnoniyeka fa abakozi ba radio tuzaayo kigambo tukuba fe tukuba palapasi tetuba na sente naye tukuba palapasi tunabakazi abatwagala batwagala lwa bigambo Ramokisa. Bigambo, fetu nyonyola, tumanyo kwate ensonga. Soko nzizeko wali, wewe tikira kasooli. Kubani na kasoana nikevuge. Chua manigwenda bale ero, ngavuge mbia mazeyo. Nsubira obo ita kukubo, olabo wana wono gamba, nalikoli. Eranze sita kumwana wa kasooli nesimugula ako. Eranze umwana wa kasooli yenampita musaiti, nibwe mbamba desimu yoya mugula.
nze siita kuwa nyama. Tunyumize ku, soko tunyumize kunaku ya kasoli. Katika soli. Wawo kame no bato omulio mugula. Mugula. Rwaji mugula. Nati omanye chini mabeta omu. Eranze manyo kube bachariba ngevita mbula na boba chimanyi. Mm. Tetusanga ngekuwa kasoli netuta imiri ya kumugula ko. Bebaba teba muagala. Umuwa noyo muwa kusente. Nemugamba mkoche za ya kabiri. Mm. Nesi genda gula. Just as you were mu, atene mugamba, nemuganti mkuwadiru wakubana ango omulimu ogwo, nagukola anga. Ogoke tiketi mbo chaka. Yee, nzanza bana banji abaka soli, abasoba ne mchukumi kati. Habe inja ulungamba sanga. Mm. Iranze wembani nina wentudo waka soli na itao. Oboli no mugulako mulo. Mugulako mulo. Si mugulako lwa kubaka soli chia. Chokuli echi singo kumpomera, ne mugulako lwa istore wange na ye. Tunyumize ku istore ya kubaka soli. Kasoli oyo mulaba. Mm. Nze natandi kumutu nda mo piece three. Mm. Kubanga mama yatandi kokubera asola nga bwava kusomero kadi mama yali asomesa P3 kudda wansi P3 je miyaka anga mukaga musaba aha kati wotege omwana wote osaizo yes eranze natandi kanga ne kitasa changa chigiramwe misoli 12 misoli 12 eh paka bwe natuka ne nyingire misoli nkaga misoli 12 buli misoli gwa mekolo eh bisere kasoli yali wala isi nusu 10 bibiri nyene katika soli wa 10 omuti omutono bitano esaa zino bwagula na ebi twogera ko yali waki 10 bibili omusoli omunene nnyo munene bwe gutinga guba gwe ebi emisoli 12 gizitolero mwana wa miyaka omukaga musambu obulunje ennyo nnyo kabakataasa obumanyo obutasa buno obutono kabakataasa kati nze kasoro natandi ko mweti kapithiri nza byenjogera ka abantu babimanyo wogenda mu abigale emitiana nogenda mu town emitiana waluwa abantu abamanyi nti abaana ba mukaddamina batambuzanga kuno kasoli. For many years. Kasoro nonga muta ambuza muti anga famire. Eee. Mwendane wakulu wovo na. Famire. Anti vubato tambuza kasoro tofuna sent. Teba kutasurida fees. Tofuna uniform. Teba gulida angato. Gwegwari omulimu gwafu. So mama yafuna angati ya kasoro umako kukugwa. Kubaka tunda kasoro. Katika kasoro. Na wombe uu. Tuwa musubula anga musubuzi. Mama te ya ina akona nimiro. Okay. Fete tuwa haba akona nimiro. Inazi sagara kuli mbambu nyinako we nalima. Aa. Fetu waba kona ni fetu wakulida mutauni yawe muhaso. Fetu kulide kwa street ya mundo haso. Mungu wa kona nimiro, chitegeza taba wanga kona taka. Aa. Taba wanga kona wayunja toke. Era fetu waliba pangiso kumare miaka minji. Wow. Nzene mama wangi. Tu waliba pangiso kumare miaka minji. Nyera nero njagalo kubu ulida. Bubaba yo mtu wa singu kumanyo buru mivu kupangisa. Sega wabu manyi nyo. Nyo nga jenko meza nyo buliwe mbulo wozako. Nebaza alde yansi tulamu. Na ansoboze so kubanti tetucha apangisa. Nero. Okupangisa kulekesa agara na kugenda in details. So, aba pangisa bachimanyi. Soko tunyo nyole kunaku ya kasori yao. Katika sori yoyo, teyari vademubi. Elari musente. Kubanga feya tuwe elera. Na hika sori ya amenya. Mulimu munene guko ya guko ya zadala. Mama gumu koye ya mule itanga. Kubanga mama. Katulaba ngawe tutudewa na chirunji echi. Wakubanti abatulaba tivaina webajia kumanya. Newa na tutudewa liwe chiko. Katika sori ya bamuli mange yo wansimu biko. Kubanga ya mazitega guanga yo. Ngevisera hebe la biacheya. Ebi kebe biasiga zanga mazo. Kwa ukana kone ya mataka amara lago na. Katika abantu abamanyo targetinga sizoni zizaka sori. Bali mireyo. Mubiko, Montobazi. Jebarime misiri jia kasori. Ngera kasori wamalo kugwa mwezine misiri jia bulijo. Asigareyo mubiko. Checho chemba denevu zanti abantu batu honda wati ya kasori. Omwaka paka de, kuva Januari ingali mpaka Desemba. Otege denti mbimanyi. Owokulu karu weno gwetuli mafi. Guwa kuwa mwaka honga tuka na guwao. Agwa honga kasori. Nga. Asigareyo mubiko wansi ye wasigara amazi. Okay. Kubanga amazi wegabe ila wano wetuli. Nga ina jegaka jegasembe. Jegako meradala water table jebe ila wansi. Jegaro ila habari mjibateka kasori. Katika kasori yoyo, mama jebamu janga. Nesa asira mukadami na mubukazi bwe. Batu kasori yoyo jabera piche bate jayo. Ne moto kebate genda yo. Katinga awo eyo wa saba wa kwetika. Mumutuse wano wetutude piche wesoboro kolachi. Okumuja. Okumuja. Lukida kasori azito wa alimuwa mazi. Yabera anga haso. Kuchira atano nebu chilo chukumi. Kati mama yata sobo la chilo chukumi. Kumwetika. Nenze muwero ujuri zichira atano ezu ya zetika anga. Azituse. Kati fede tuwage ndera anga ko. Kubatu wake ilanga kusomero, nga ya agenda, na amuleta, na lioka afumba, netumusanga onga aide. Fetu genda kusomero, netuda kukumi, kasori ya aba aide. Ila kasori ya utandikiro kweti, kamama na amupanga mvitasa vya fe,
Netumalayo. Mwa mugenda kumacha kusomero. Nga yake era. Mukadenga kirira muchiko. Akirira mubyalo. Asubule kasoro. E mubyalo eyo. Ezo zonna zikyegeegwa zimubende. Kubadde mubende ya nsozi nsozi. Yaga zikasanda. Yazisubulanga mukasori nnyonnyonyo. Ngama I know obalo obudde naavayo. Namuteka ku taxi mangu ne yetuuka ate namufumba. Okitegeera. Weti kati kakasori. Yes. Kati kusawa kumi nga batutadde toba ako walala wodda. Bino ilafe kumi, tetuwaza nyako mizanyo bali. Kumi tukubaka kapira neda. Ilafe. Akapira anza kapira akatone nyoke na samba. Tuwaka samba nganga muna kuzitalinako milimu. Tuteri kasori lero. Tituwako ze. Awosigalako. Na yebi sayira byo na. Kumi nzansa nganga waka. Kweti kakasori. Ngira kasori yoyo mweti ka. N'omutambuza abantu kamba sigire nye chifana nchivategira. Abata basinga bamanyi kamwocha. Kati nyena kuwe chokula bila kongwa. Mube ila chisasi. Nenga kasori. Rutu yomu ino kutambuliza. Ekoma wande gea. Kati chitase choche weti se. Mairo, destination mairo, yacho. Ye wande gea. Mwishitegera. Ngosoro kutambuza kasori yoyo paka wande gea. Kati chisi nzirala akayo. Jolina. Murugendo wa. Murugudo. Oizo kubawa waka simbule chisasi. Ibu koto wali katale kasori nga awedemu. Okusinzira ku demand abantu gye bakola ki ne sifefe ka bali bamutunda ne families endala abali be nga Uganda wo demand kubanga oli ajaga manti mulaka mwali dake nga mwemwe ka abantu nga mumazao mnabala laba iranga bwe musimbula ku 10 ne family endala ziba zitisa ziba zisembode mna muli ku kubo ko mukola ki mutunda kasori so gwabanga mukisa ngokumaza mangu ero bisere bisinga tetu amazanga mangu newe sanga ngo tuse wandegeya kati yaba manye mitiana walinga o Caltex emitiana awo nga yetutula ko fenna abakasori nga tutula ko Caltex kulawu ndiyao kati abantu bona bava mu town yeyo yonna bamugulawo bano bangula ngenda kaangula kunywera kuchayi bayitirawo ne bamugula niyo ngo kutukawo olunaku luba lumazo gana ngo tambudde liyo natotunze etegeza buli yatula ngao Caltex kati ngamu kiba kiganye ngo ichiza amwe gaza ngazi ganye town ojeto lode totunze kati ngo inakutegera wali todda yona kakasori todibia era to hadibia ngene ngo inakumala kulemwa okay e yadiba kasori yadibira dala abantu leba mutunda mubale bibichi nga suzeo kati kasori oyo omwana atunda kasori wano tewasaa kubanviri zino zola bakati zikuze bukuze ne ziddawo wano ekitase echo batu tikanga ne nkata enkata ya enkata eyo etuuka nejja kubaka kasori abayo kya era buli ayagala omugula agamba jyokya asoka kubula kasori ate manyi nawo nzo bagukolako bwe muba mugula kasori mwe banero nze nyigako we bama nyigako abalala basuna kombo alabe mundo bamutoba mukuru kati abakazi bagulina nnyogo omuzogo okusunako bwati nasunako kasori oyo alabe munda. Kati jukira bwe bamusunako bwenero bwe mukuwa nga musuneko tomwagala. Ogamba ono bamusunyeko mpo omulala. Jukira n'omulala bwageno gala n'omulala odibya. Joko mu musunako kwe kuwola buli agukwataka awulira tekutya yoja. Kanategwe bwe osuna wano n'omulala nasuna wano. N'omulala nasuna kati ogwo gumpi mulinga abagusumuludde. Gusensebuka. Gusensebuka. Jeje jya kudibangako. Gabaji sunye sunye ate omuntu ogamba to sunako agamba bwe mwana gwengo ino olugezi gezi dukiro likana katoba kuzalawa omuga mami to sunako kasori a mwana gwengo ino olugezi gezi namanya nti agwenjagala intimidation yeyo nomulekana akola ki na sunako biringa byabana abo bunyebwa anti atunda bucket nayenga buli omwalo za jalibu okategera kagada ato omuntu oyo oti omugamba to sunako kana ato buzibu twasanga ngate gwasunye ko sigwa aguze ona amazomu sunako naga ono mukuru namuzamu nasikamu omulala naga njagala akato akato amaliriza asunye misoli ndamunana ali mukijala akato naga akajayo naga kandi kano niwole de yasunye kuda ku misoli nge 3 kati neboda ku mulala chakola newe sanga kasoli bamusunye sunye ko ngeza wotundire misoli munana baba basunye misoli jo jimalawo. Nadalanga bakazi be bagula abasajja tebalina nnyo mbuzeze zogo. Abasajja banyigako. Musajja yakugamba. Muto. Kweka soli jangu nojja. Kati nze nali mpulira nero zo kutukwange kuulira. Lero tukuyita shua man. Naye wadole bakuyita gwe kasoli. Yee nze fetwali bakasoli. Kasoli sebo jangu wano. Nechibo changu.
zinali mpulira nga nebwo woli eri nogamba kasoli boyi mpulirira wone nzija woli okategeera kati abasajja tebalina bungodero obwo bo musajja wakuyitira gula paka soli omukulu tumpa omukulukulu n'omukebera n'omutwalira omukulu n'asusa n'akuwa sente naga mpaka soli omutototo n'omukebera omutototo n'omukulu mumanyi nzemba mumanyi atunda nemukuwa n'asusa naye omukazi tebamutegeerera omukazi ayagala yekeberere because alowooza mukazi amanyi ekirungi sibe balina enjala empanvu n'ebizigo nga kasoli nebamusiga n'ebizigo kati kasoli oyo amenya ku mutwe ayokya omutwe era omutwe guno bweyi guba mugumu guba mugumu nze kyenyinza okugamba kubanga nkulaze nti mu pithi nali nga ntwala emisoli kumi n'egi n'ebiri n'egye nakomanga okkula n'ekitaasa kyange okukola ki nze mu siniya wano nali ntwala emisoli egiwera ekinaana kankubuuze emisoli gino ekumi n'ebiri wagivugako eggaali okuvanga wano woogambye ekisaasi paka miti paka wandegeyanga tekinagwawo si kyangu kati nze egya kumi n'ebiri gyo giggwawo nze nali kalungi nnyo mu buto nze nyononesebwa ononesi naku yenkubye nali kalungi mu buto era oli kasajja kanyiira nali kalungi nnyo mu buto ng'abantu bangulako nnyo olw'okusaasira era nze nzijukira nnyo ebigambo bino yibambye akaana kano mpa ebiri atutegumu ibambye obeera wa kasoli omujja wa okitegeera ng'oli sympathy eyo nagifunanga nnyo nga sympathy voting ekutambulirako entambulirako katonda yakuyamba n'akubumba bulungi aliwo kubanga yakubumba bubi n'akuteeka nze nzijukira nnyo abantu abangulangako ng'agamba bambi ka bebi kalinzi kano obeera wa kati ono kasooli oba omujjeewa okitegeera awulira akwatiddwako nga balowooza abazaddewo bakulekera na jjajjaawo okategeera era tukubatalo nyo obeera ne jjajja kuba tetusuubirayo muzadde abeera na mwana we kumwokyesa kasooli okitegeera olya kubuuza obeera naani nagamba kangulireko n'abaana bange n'enjala gumu ne kangulireko n'abaana bange ayagala omaze mangu oddeeka era nze nafunanga nnyo kasente tiipu namufunanga nnyo ngo abakazi abo ng'akuwa olukumi nagamba ebitaano bisigaze nakuwa ekyebitaano nagamba ebibiri bisigaze nakuwa ekyebibiri nagamba ekikumi kisigaze nga nsobola okuva mumisoli gyange nyinamu ebisatu byange byakulya ku ssomero byange byakulya ku ssomero budget ye yagikubye nti oza zino n'ozimuwa n'okumulinyisanga ebbeeyi era abaana bakasoli ogwo muze bagulina okumulinyisa ebbeeyi olwo kasooli we yabulanga ne mumanya nti kati alimu mutono mu katale kati maama bwakuwa emisooli gwe agambye tunda 15 ne musooli gwe ngosoka otunda bibiri okitegeera bibiri bw'otundayo emisooli gyena oba oyina ennusu z'ebya ng'olyoka odda ku 10 mwataano omaze oddeeka naye nga nawe ofunyeeko ebibiri bye ebyenkya ku ssomero era ffe ku ssomero twabanga bavimbi nga tubaamu ne ssente so kasooli oyo yankolera bulungi mutunda paka siniya 1 sekendi taamu abaana abo batunda kasooli bamutunda paka saa mukaaga ogw'ekiro bizibu ki ebiri mu kasooli eyo n'ogamba nti naye kati ebirungi byo byogedde akasente kavaamu naye alina ebizibu bya ayigiriza obubbi kasooli oyo abaana abalwa ennyo mu kkubo bayiga obubbi bayigira ddala obubbi ndala aba batuka saa mukaaga ogw'ekiroobeera ku bitaala omwana atunda amenvu ekitaasa ekiro abo bayiga obubbi abaana abawala bafuniramu embuto n'olaba omwana nga yafunye olubuto era abaana abawala abaana bangi abafunye embuto nga babadde batunda kasooli era gye bali omuntu ajja kulaba sheeno ajagamba oyo kyayogera kituufu nina gwe mmanyi essaawa eno abafuna embuto be batunda pulasitiiki nina gwe nalaba nga nvugawe nti nveeka nendaba owa pulasitiiki nga atadde pulasitiiki wansi ayingira akazigo k'omusajja so ne kasooli waliwo amuwumuza ekibo bulungi nnyo kubanga jjukira abaana abo abawala ate bo bafuna challenge nti bakula mangu ate buli waba yeetiise n'ebbeere liba lyereezi bakula mangu omusooli watunuulira ebbeere okategedde kati bafuniramu embuto abaana abalenzi bafuna era emize oyiga mangu ebyabawala kuba olaba abaana nga babirimu obiyiga mangu n'omanya nti omuntu asobola okweyagala n'oli era abaana bakasooli babeeranga beeyagala n'owulira nti ono omuwala weeno ayagala oli nga mutudde awo muba mubiwulira nga beenyiiziza beevuma okitegeera ensonga lwaki tutaddeko emboozi eno yakubeera nti ebyo byakunnyonnyola gw'atunda kasooli kiwamaani gye tunaamalira ojja kulaba nga y'omu ku basita abali mu uganda so teweeyonoonera awo kyobaamu bizibu ki ebirimu osobole okutegeera nti wootunda kasooli
kijeyo bulungi nti sika soli yeka mulimu gonna goli mukola teweyo nona waliyeri mu mase kitanga wali wakutunula nagamba nti batunda kasoli abo bale mwa okategeera labo nabamanyi tibuli yali abantu batulabanga ngerafe batulabanga abataina nyuma abale mwa mu society erango yingira ekikomera kyo muntu nga bakwiso tunda mu kasoli nosanga mu abana ne bakunafu yawe kitegeera no bagamba nti kaako ne kigane ekyana kuba kitaase ekyo okukijja ku mutwe n'okukiteeka ku mutwe challenge y'amaanyi abasinga tebakisobola kubanga mukumu wanongo ogenda mama yakutikka atenga mupange tebana mudisoga na yinga aba ku mutwe ego n'otambula kati mukumujjayo wano kumuzayo n'okumuza abasinga tebakisobola kati nze nzijukira abaana wamusanga nga n'omuga nti kaako ndeka naawe wetikke akuguzeko naye n'omuga nti kaako n'agaana nga yita kulaba mu makulu talaba buzibu bw'oli muso abantu balina okukkiriza nti ebiseera ebirungi bibeerayo n'ebibi so wetikka kasooli okuva ku 12 paka ku 8 paka ku 8 mu siniya wano second term 8 tebansawo ya kasooli abeera mungi kitaseera kiba kinene bamupanga waliwo n'abeetikka ekikumi nenze nzijukira 8 gye nakoma watikka kasooli okuva mu P3 paka siniya 1 second paka siniya 1 Kyakikujja ku kasooli olwo. Ekinzijja mu kasooli nsonyi. Kubeera siniya wano okyasoma. Nsonyi. Siniya wano adolosese beyingiddewo. Nsonyi. Nsonyi ng'abaana bamunvuma nnyo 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 nnyo. Nga bakuvuma batya? Nga bampita misooli. Era nga bwenyingira mu kiraasi, misooli ayingidde misooli. Kale kyasinga okunyiriza ddala. Adolosense stage nga bw'ogimanyi. Desike gye ntuulako, desike ey'okubiri kwe kuli akaana ke nali njagala. Ebyasomero biba bitandise. Tebunana za kyomukola. Tewali. Lafu yasomero siniya wano tewali kyomukola. Ng'omuntu w'abaakula. Jasso yagala omusemberere. Nga mwere omulengera. Kaakati nagenda okujja mu klasi nga bankubye ku lubaawo. N'emisooli. N'emisooli gyange ekitaasa. Nawulira bubi olwo lunaku olwo sirwerabira olwo lunaku. Ogwo muze gwa tureesi okuba batikya ku lubaawo. Bankubako n'emisooli. Mbanyingira bwe tabaana bonna ne baseka. Kati bankubako buli mwana yayingiranga ng'akiraba n'asirika kati nga nze sinnayingira bwe lwayingira bwenti abaana bonna ne batulika ne baseka ne ngamba kiki nga bagamba look at the chalkboard tula ku chalkboard nga nze aliko n'ekitaasa ng'oli akuwandiiseho Mr. Kasooli misooli mani jjukira eno olina akawala akombatira akakutudde emabega kakukyayirawo ku olwo kyemmakakana ako bakayitanga kakkose kakukyayirawo tolina mmanya tebyaddamu kubeera birungi tebisobola kati bwe navaawo ne nzira ewaka neŋŋamba maama sikyayagala kasooli lutalo lwali lwosomerewa lwali lw'amaanyi nnyo nnyo ewaka siriwerabira maama yayomba nnyo naŋŋamba bw'oba ogamba ova mu kasooli noonya gy'olaga jjukira ogenza okujja yakufumbidde dde ekitamu kyo kya misooli 8 gitegese ogambye leero togenda kkola Sajja kano katandikirawo ne mbazulu. Watekawo sit down strike. Ninga sit down kasooli. Nambuuza ogenda kujjawa ssente za fees. Tomanyi bunaku bw'omwana gwe. Nanyonyola nga bumanyi omuzadde nandaga ebirungi n'ebibirwe sisoma. Genda kubeera wa ne muga sit down kasooli. Nekandika nupalapanya ne muga nze obanze owange mumpe mwokyenga awo koko. Kukubo. Gembe napalapananya njagala tisi mampe sigiri ntulenga butuza awo. Waleme kumwetika. Katika njagala njosango obo otambuza nosanga abaana b'osoma nabo. Nebigamba mwana okiride kasooli. Jukira byo biva ku mupiira. Babitadde byazze. Ebirala babitadde dda bikyusize engoye. Biri waabwe waayo oba otambula babitumye ku maduuka eyo n'okisanga oba wese waka waabwe oyiseemu eggaali n'okisanga nebikujerega so n'owulira ng'oli intimidated naye maama yayomba nnyo olw'okuba nti nali siina option olwo taata yafa tewali optioni mwana wange oli munaku laba ennaku yabanonze nagenda nenfuna obuzibu bannaye bamaama bedda baali boogera oba n'abaakaakati maama lumu yanjogererako nenkaaba abazadde bedda baali babuulirira n'otuuka n'ogaba bankole ntya so maama yangamba ebyo maama akutema ekigambo n'ogamba sengoba yakubyemu emiggo n'olwo ne luggwa maama akutema awo ekigambo n'ogamba bannaye kanzikakka n'enkola ekyayagala netike kasooli n'ensirika kye nakola ne ntandika omuze gw'okubanga kasooli ntuuka eka ssaawa emu ey'ekiro sooka ne neebuzaabuza totondera mu budde ntandika okusamba ne ku mupiira nga bwe batuta ku 10 sooka mu kapiira kye njagala obudde buyite buzibe ndyoke nfune kasooli mutambuze nga tebandaba abaana oba bonna bonna obuzibu
simanyi nti ate buli wentandika ekiro ate ndibya natandika okudibya akasente ka fees nako kamula ngenda misoli kinana nkomawo n'emisoli ana okisegera mama omuteeka mulosi aha mama natandika okungamba nti ononno gwokomeza ku makya gwokera nga tonnagenda ku ssomero era sebo nga ku makya yakugatirangawo nga ku makya nga sinnagenda ku ssomero nsoka kutambuza kasooli nze namalako nagenda nko ku ssomero saawa 3:05 okisegera nga nasoose muki mu kasooli gwe nadibiza ekiro awo n'ayagala kugolola ttumba ate bwadiba tulina amagoba kati tumusuule jukira kasooli ekiro ekyo kimu abatannayonoone bamuzaamuko ne kalira tumuzaamu n'abuguma era aba fresh taba mubyera abantu abamutunda temugamba nti mbononera katale abamulamu bulungi abamulamu yes era omuntu akugamba mbu oyo mufu aba alina kajanja kasooli abamulamu nga mutwala ku makya sumu isaawa 12 kwendi ku kkubo 12 era nakyo nensanga mu challenge ngamba ntambuza wana uli mu uniform okitegeera nebinkalubiriza nentandika okubanga muleta kiro nenzikinengumanga nze kasooli wange mutambuza kiro second term boy nempiranga tekikyasoboka oli mu senior wanu olwo ngamba nganye officially bwengana mama nangamba fees zo nange sikyalina ha nejiwunya embeere wake wiki namba nga nkeera nengenda ku ssomero nenga sitambuza nga bato bange be batambuza nze nga nagaana okitegeera mukulu wange Ibula nerabidde okubuuza oli mwana wakumeka mu maama kati nze abaana abakulu abandi mu maaso bali basatu ng'oli wakuna kitegeeza wali abana n'abato abaali batambuza abanzirako kati nze olwo njemi bali abali wansi wange be batambuza bakyali bato wabagamba kumacha mama mugende musomo ono yagana mama wali leti gambe unaganya arabika ine chimuwaga arabika ye amanyi ndozo jazi kula chitawa ja kuwele mama kategera kankulire wali obugambo ba mama soko tuisize mukawo obugambo ino kuba bujukira mama yali nga mukambwe nyunga akuba mama wange mumanyi ze mama yali ankubira mama yangamba naye mfocho zala mugwe nandiza de mufenene mulya ngamba mama tote wandi chikoze mama yagamba nga ategwe buli wenkula bango oje mampulira bubi nyonyo oli munaku nyo mwana wangu ngambira olinga wacha kapulisa Naye wannaye kati kati tegeeza alabi kalina bayagala bajeeme naye gwe tayagala bujeeme ng'oli bubi nnyo era nalwo ebbanga nga ngamba lwaki maama agamba nnyo nti ate gwe sandi abalala oba bonna banaye gwe mwana gwe tewali jeemye kumba akulabamu essuubi mukazi wattu naye wamaama ekituma ebigambo byammwe byalinga biruma nebyali byassuubi bambi so bambi ebiseera ebyo byali bya buto n'adolescence stage nga simanyi naye nina mukulu wange Ibula olwo naye buli eyakula yavanga mu kasooli n'anyiiga mukulu wange Ibula mama si ya muzaala yali mwana wa taata mu maama omulala ali mubende ye kati nze bwe nagenda nge mubende ngera yabeerawo kwaliwawo ngaayo kyanyama nga ndi kito njeema neŋŋamba nze ŋŋenda mubende ogenda wa mukulu wo neŋŋamba nze ŋŋenda mubende nze emityana kati sikyayagala okitegeera mama n'agamba kati weewagudde n'okwewagula biki n'akubira mukulu wange n'amugamba ajje eno batuule mu nsonga zange nze mukulu wange nze yasooka omulaba nga maama tannajja mitingi yekyalo egenda kutuula nze nasooka omulaba nga maama tannajja ne mubulifingirawo nga tannalaba maama ne mugamba byonna maama byakugamba biwulirize naye ŋŋenda naawe tondeka wa ŋŋenda naawe olwo mu mirimu gyonna okumanya banaye alono yasinga okumanya olwo kasooli ndaba mubi ennyama yennungi mukyobulungi obuto sinnamanya challenge ziri mu nnyama naye n'abagula ku mukyomo baba babeyiko okusiga kuba kasooli kitegeeza akasembeula bwe yajja ewaka maama ne bavaawo bubi nnyo maama n'amuyitiramu omwana eggume lyafunye ebiki ebiki namugamba naye oba oli awo gye tubeere mubende tukole wamuyisizaamu ddawali eggaali ndibyonna maama abyogere naye conclusion iyo mugambe ŋŋenda naawe ekikulu fees nze nja kweweerera nyi bwe naaba nkola awo laba nentandika okwewa confidence nti nja kukola ki ojja kukola kweweerera nja kukola sente ze nzijamu naye nga sitambuza kasooli ng'olwo ennyama ndaba yakabi Ibula ye ndaba aba ne ssente okitegeera ate nga ne Ibula step mama waffe yali amukozesa naye yali mukozi ennyama ffe tugiyingira tutya ennyama step mukyala wa taata omulala yali atunda nnyama kwayiwa emubende
kati nga yibula wakolera nawe ne mama we nze nange banyingiza mu system okitegeera bakazi bedda bali balungi bambi nga step mother taba mubinga abenaku zino nono yali mubi nono yali mubi nesagala tugendeyo yali mubi ade yako banga video na jajira ba ate achali wao Tomoleke. Ajajira bana yono yali mubi bwo manya kubabi yatukolera byali binye nga tuzzaawo kwa iwe yatulwana nga bwe kisoboka kyonna kubanga ye yali atayagala tumukolere ate nga fetwagala kwekolera tweweerere step mother ono yali azala nikumu tewali na yibula na ye yali era sitwe yali azala mwa yali azala mutowa fe wali bamita shafiki rana ye wali mubenda abana bamumanyi tubaganda nze baganda bange bone mbende baba manya abantu so yali azala shafiki awadde yibula omulimu akati tata yateta yibula mama wa yibula afa tata akwata yibula amuleta makage ekangulumira amugamba omwana ono ogenda tandika obeera naye kangulumira gye kiri mubenda yandi nafe ne mukono wali okangulumira kangulumira mungi ne kayunga gyali so amuleta ekangulumira mugamba ogenda tandika obeera naye kati yaita nazala shafiki namuletera omwana nga yaita nabana kola ki kuzala sakula ne ibula dawali na amanyi yaman so kati azala nayo omwana wenga ne ibula wali kati yengere jali ali kwa yiwenga atunda nyama yayingizani yibula mu nyama nga tamuyingiza lwa kuba amwagala nenga ayagala amukolere ko nga omanyi ba step mother gamba kamukozese mvoti okusoma era okusoma kwa ibula kwako mawo teyasoma kweyongerayo era ibula teyagenda ko mu senior 1 yakoma mu primary mukuru wange oyo enabeera mu nyama paka na kati so experience yajifuna mangu nayagala okwetengerera nayagala okufuna ekifo ekikyawo olutalo we lwabuukirawo amazofuna naawo ndeeta angamba tukolee ebyaffe engeri gy'ogenda gwe okusigala ngaosoma nze sikyasobola soma akasente okafuna akato otandisa okukola sente oli mwana muto otandika olabanga ebyokusoma byabulimba kati nemugamba naye nze nkyayagala osoma ate mama munyiivu sagala ayige ng'awulidde ate era sisoma nagamba kati gwe kyogenda okukola tutundenga ennyama sente ze tujjamu osomenga nze njagala okeerenga nitandikira ku mirimu emyango ng'ogenda kuleeta nnyama kuleeta buti kukuma sigiri nenziruka kusomero kasoli omuvuddemu nzize mubende oze mubende officially kati jobera oyingidde okwokye nyama exactly boy nyingire nyama awo natandikira mweje emirimu nga nze sio kya siddusa ndokola kyo ndeta buti nsubula buti jebabutunda nokuleta amanda nokero kume sigiri sawa zigendo weda 12 sigiri yafe yabange yaka 12 ez'okumakya sigiri yaffe yabange yakakati nze njireko eyaka bwe basuulasuula kwa iwe abalidde ennyama bubaako essavu bukumira ddala bulungi esigiri bwe bukuma esigiri era akabiriiti ako bw'okateeka kati ako kaakira ddala bulijjo neewuunya ennyama eyinza otya okubanga tewuunya kino kiveera kyebakyumisa si bakumisa kiveera bakumisa buti wennyini obeera ku nkoko ku nnyama ku mbuzi bakumisa kati nze gwe gwasoka okuba omulimu gwange nga nkuma sigiri sigiri nene kyenkanaki eba nene bulungi ng'esigiri eri akuba abantu tebagiraba eri nga ziri zisika chapati mu trading center sikali nene ya barbecue yesebo pipa namba era eba nene mu kubanga mwino tumwebaako space eyidde webeera n'embisi weeri ne gyoli mu kwokya ze session 3 embisi etungiddwa eyokebwa neyayidde nti omuntu ajja kusigiriyo abata kwenyinyala ekitukozesa ekyo abantu abakweka ennyama olumu babeera n'ennyama eyasuzeewo kubanga ennyama eyasuzeewo bw'ogireeta katimba omuntu aba agiraba but fresh meat bw'ogiteeka katimba wano nga wano yokya wali eyidde omuntu akiraba aba alaba nti ono alina fresh muteekamu akakodyako disipule aha kuwomesa mulimu kati nze ogwange gwalinga ogwo nga bwenugira bwe nti nga mmalayo esigiri olukwata ng'omugamba malayo nga yakola ibula esigiri ekutte nga yakola kati nga nze nkomawo kawungeezi ku 10 nga wentandikira awo osoma siniya wanu ngoza siniya twawo kati awo nalo mbisoma paka siniya foera mu nyama ngovore gulu saba mu nyama saba mu nyama weekend full time job enyoma ne kasoli kiriwe kisigo funa nyama ya chibi oliako nyama ya chibi muchomo wa tabu afumunaite twajiryanga nyinyama eyo twalyanga nyama gumba gayo lwachi gote mamu munyama
Gasi galanga kenyama. Enyama eno amuntu ayagala ojitandika. Asoka. Kwa manjagala na yako laba agambe kanjo che kunyama. Asoka. Otandika ne kilo ngameko okufunamu. Kati kilo 5 omuntu atandika. Enyama omuntu ayina emitwalo 10 nga ayina ekifo atandika. Emitwalo 10. Mujiteka mu kilo agulayo kilo zenya. Na agulayo katike kam. Na manda ngaga 12. Na sigiri na katimba. Roughly mitwalo 10 omuntu atandika omulimu gwenyama atandika. Obuzibu webuli kufuna kifo. Ekifo cha bei. For chari nya yonayona zinama ujolo ziruka ya zimubende zichizi zizigoti yonajeri before yari nya kare kifochiri mitu wala atano na ukuda waguru renti ukupangisa wa kukubo chifo chikuwa waruo bukulembezo vuliwo waruo nebachiamani bako chifo ochigula ate kati wala kate wachari tebachi atunda before inakulinda wedemu toveri nyama. Toveri na utandika gamba njuzila wanu nyama tasobola enyama tosa kuveni nogan kati mbadde mvuga bode enchantu nda nyama osoka kuba osoka kudda mateeka gayo ne we wandi seri chairman sendi ntinze ndi munyama era sendi wali aba yo chonya baba ita banyama sendi na endo za dictator kuba ne intervanga ko tavako miaka mingi mu 2017 paka kati kubaka to ita one mbi atena omugula kenyama bulungi nyo sendi wali ali mazi era ali chairman na mazi. Ani jukira chairman abatwaliramu owagonja owa muwogo owa lumonde owenyama owenkoko owebibumba byonna abasoda omugagga kwaba abajjawo omugagga ku mudala gwenyama kangambe kati nze diwe mukono na mawojolo omugagga yatunda ki tebiri ko bugagga kintu ekyalinga ekyamanyi ekyalinga tekisubuliko bulungi yalinga gonja na nkoko beba belanga ne capital baba ne capital munene mu because enkoko ya bay ne gonja wa bay okumuje ye kasese byabanga expensive fabe nyama tusubula wali mu kyenda mwawo mubende mu town yawo mu paka okisegera sonate nga febaji tuwangane kubanja ngokera yo noje yo kilo 10 ne bayita mwe kaungeze ne bachima sente za kubaba kushiwa ndo jajjo jao yao. So kati yao wa capital munji yabanga wa gundi gonja na nkoko teri ayinza kuwa nkoko jisala boy okategeera oyino jigula na enyama kubebera ko kumudalanga erebe takati omwana enyama wabo mumanyi no bukulembeze bumanyi ate before you tatambula ababucha bachimanyi ebanna jja kugulo soka lonte mako kilo zonga abiri nozi waba before you tatambula era ababucha bagala nnyo muguza abe nyama ransonga abantu abagule nyama tebagala nnyo nyama eyo njere nnyo bagala mbiri zibiri zezo kati kibife kyekyerere kyaba kwatanga ngo inachiguza bocha atenga fabocha twagala beef mwerere eranga bosange weddeo manto sabgula kubanga mbiri zitaziva mu sente teri ali amuchomo gwa magomba nebo bo gufunye bagulia na yete tokola magoba bo gisala tojja mu sente beef yava mu sente okitegeera tegeza ne mukugulane nyamango otandika okujjocho ino kutumanya togera noga mande mera yo kilo mirizi 10 oli mulalu ebegenda kusala mateeka bifo oli nokusala obufine bwa ne shape shape era in experience tosa kuveri noga anto ja kusala nyamo jitunge bateeka mu chi mu nyamo omu era kati butunguru abamu bateeka mu ne kanzali ni kati fete twateeka nga mu fete twagulanga ku bantu ababeera ne nyama ensava exactly era tubamanyi nti nero kubucha ye abera ne nyama nsava iranga fe ya tuguza kadu kibajiti awani nti gundi sudais nti kalori we bali awe mubende baba manyi ba sudais so otunde nyama okuva sini ya wanu sini ya tuka ngambe paka sini ya chi ba ese kati nyama najitunda paka sini ya fo paka sini ya fo kuba we natuwe na mara sini ya fo nafuna mu breakdown mu kusoma wano wo mu kusoma wano abana abasekendwe tebatera kugula bunyama aba bantu bakulu kyecho chenkulengeza ndi nyama nyama ya peyo mwana we somero center mwana we somero ajja kuye yatana na bwakusanga nechi dala sende ze nyama mwana we somero mama yino kuba ya mtumio batata sebo tunga si changu gula katika alu 10 mwana we somero mbwa gula katika munusu 10 akali ko bunyama butano si changu ziba sente nyingi so au pressure yo kuye ya mchimina te yaliwo pressure yake ende era kwa iwe I was very very successful na iweyo. Kwanga nze bwenabera kwa iwe natundira dale nyama diwo yange ne ibula ekyasinze okukola sente mubende. Madde njagala kugamba kati enyama yo jitundo uti yakuba mu babanji. Omanya abantu nga munano parking emotoka emichomo eno njagala okufumita ate mulino muze gwo kwagala okufumita abaguzi mu matu. Competition. Like okuteke nyama mu face yo tubate twagala bafumita nyama. Naye competition. Tuli banji
ate bwe nayimirira eno gwagula tojja kundaba nti nyina nnungi nyina jikuleta wano ku nnyindo okitegeera nange no ng'omuntu si kyabyagala bakusonga ennyama booti go yankoko binyiiza naye mutima ne ngambo owaayi is the same route baleke nze bw'ogimfumita wano maaso nange si kyakyagala kati mbiseera bino naye tewali ngeri gy'osobola kyewala omuntu eyakimye ssente ku kibbo kyateekwa okukola nti bw'oyagala oyimirire wano omugambe tres ennyama yange weeri wano eyokya ya 10 tajja kugula agenda kulaba nero n'asembedde wano waali gw'agenda oggulaomwekatugibafumitemaasonze gwa kasitoma yina eyokya baba fresh n'akagiisa nga ndi eno tagenda kungulako agenda kugula ku oli ali ku dinisa lyeina fresh oba talina fresh naye boyi mulabika mudduka emisindi nyo ennyama eyo baasi esobola oyimirira oba takisi nekugulako abantu basatu eyobeera sprinta mulungi nnyo because ffe twagoba baasi ezo engatto ne ziggwako soola enkuba neekuba akasana nekatwokya nze nali kyeru naddugalira mubende ha kati buli kibi ogenda kiteeka ku mubende hati bifaananyi weebiri nga ndi mweru ng'oli mweru bakuba n'abayimbi abajjanga baddugavu ne beeruka gwe wajja mu nnyama ng'oli mweru era nkubuulira amazima tewali muntu abeera kwayiwaawo nga muddugavu nga mweru baba abaddugavu boolabawo abeeru bizigo kizibu ki ekisinga okuba kubanga akasana kakwokya ng'ate n'essigiri bwekwokya ebintu bibiri omulundi ogwo bweba toli mu kasana ng'oddusa nnyama ate oba otudde ku ssigiri yo ng'era ekwokya okategedde oyokyebwa emirundi egi bwe tosobola kusigaza kkala njeru era ibula mukulu wange obutuukako muddugavu ddala kitegeeza mbakwokya nnyama bwali badde muddugavu nalibadde sirabika era bwe abasajja abajjanga waawo abakonjo abeerwe bakakyotala abo tubayita bakonjo abo abeeru nga bajja beeru avuddeeyo kaseese najja mu gonja ayokyagonja ngaera ogenda okulaba wayitawo ng'omwaka nga naye agubye ng'oluddugavuddugavu lutandise omuyingira akasana okitegeera ezo engatto ezo bazita batya bigato bicanvas nigina abicanvas ebyo twabigulanga bicanvas bino byebatambuza ekawungeezi bimanya bye batambuza wakigulanga naye nga mu myezi ng'egi oddamu ogula ekirala eba eweddewo emisinde ku kolansi kubo lyokya kolansi akwokya ndabanga odduka ogwe ennyama eyiika ziyiika era abantu bazi abaana abaddusa bagiyiwa naye kati ffe twali professional nnyo tosobola kudduka bw'oti ekitaasa ekibbo ky'ennyama kyekino n'odduka bw'oti tosobola bw'obanga ddala oyagala kukola ennyama oteekwa kugikwata obuti obwo bw'oti n'obumalayo n'obukonyesa ku kibbo bw'oti odduka oti bw'oti era bw'ogikwata bw'oti oba osobola okudduka naye bw'okola bw'oti oba osigaliza kutambula butambuzi era wano bw'eti otambula paka yonna gy'oyagala naye bw'oyagala okuteekamu ka sipiidi osange takisi egenda osange baasi egenda olina gikonyesa kuno bw'oti n'odduka nayo ani akuyigiriza obukodyo obwo ibula ye kafulwawo waali ye sta akyatunda ennyama waali ne kati ali ku sigiri ennyama efuna ennyama efuna ennyama efuna just kati ebiseera bino eyonoonese bantu kuwera nti luli twabeerangawo ng'abanyama mulinga ana abagonja asatu ab'enkoko abiri ngaabeera mukimanyi nti enkoko bweggwa ku nnero gundi kati yasigaza enkoko ku ssaawa emu eyakawungeezi tone yaaba nayo nga bagamba nti mumerika yasigaza enkoko mugende wa mumerika babuuza enkoko nkoko baasi ebuuza ab'enkoko balejuleetinga munti omuntu asuubula ennyama bungi weebuti tebalejuleetinga gwe gw'omanyi bwosuubula gy'osobola otambuza andi ndaba ng'omu ayinza okutunda ng'abalala bonna tebatunda anti nga bo baliwo okutunda guli mulimu gwa chance na lulimi kyobula wanze kana akalimi kange nze n'okubeera kati ng'omuntu asobola okunesigana mpa product y'embere brand ambasada waayo kyava dda nava dda nga mmanyi okutunda blood nze mmanyi otunda nze sosobola kumpa kampuni yo ngikutundira ennero netakola magoba kiri on record nabeera kuba entunze kyalenga tonto nkulabye kyalenga sales azikoze tolina ky'omugamba ze zimu ku drink ezisinga otunda e Kampala kiva ku ki history gyakiraga okutunda okwo nti ffe twakukubanga akalimi kati abo abatoola abava Fort Blood twabaguzanga ennyama yente nga tugibaguzanga mbuzi omuntu omugambo otya okugula ennyama waliwo obugambo obugenderako ku buli mulimu eyo kya kikulu nnyo otandika otya nguzaamu akanyama ando olubo tuuka abanaalya eyo kya yino baana ba mama eyo kya yino
fresh. Bwobala banga batolongo bagamba n'embuzi. Chuo uchusa buchusa no gamba mbuzi. Ejitegeza omulaso okuguza omuchomo gwene. Nga mbuzi. Nga kugambye kati akuguza mbuzi. Checho abatolo bali te bajawula aba. Kadozo kujja ku basi. Olino mugati. Weryo chabana ba mama weri abagale nko abagale yochana gamba anze njagala mbuzi. No mwe ngamba eno mbuzi anti. Kati embuzi eyo. Eba ya beyimu ekirala. Abantu abatunda embuzi tebabanga bangi kubanga embuzi kapite wayo yabanga munjo. Omuntu anayo chembuzi alina kugula kabuzi. Kalamba. Aha. Oba nogula afu yayo kubucha. Kumpi rudda kuba embuzi tebamu nyama nyingi. Kati nga baba baseera nga mwakati akulukumi bakatunda bbiri. Kati nga mugulayo kati ffe twabeeranga ne triki yaffe. Nga mugulayo kiro y'ennyama y'ente. Eyembirizi. Emu oba bbiri. Ne mugitema. Ennyama y'embirizi ebaka amagumba mangi. Kati bwe muba mujocha mukyayo obutiibwa mwenga kkumi ne mubuteekera ku kibbo. Oli bw'abagamba nze aneeta sagala ya nte njagala ya mbuzi ng'okyusizaawo mangu ekibbo ng'oggyayo buli obulika amagumba. Kubanga abaabatoolo baalookinga nga bamanyi ennyama y'embuzi eteekwa okubaako amagumba ate nga bwe kiri. By default ennyama y'embuzi ebaako amagumba mangi. So kati nga bw'omulaga enjere abamanyi omulimba ng'olina omuweeyo ey'amagumba kati ng'ali amanyi alyaki mbuzi era nga bw'omuguzi olina ovaawo kubanga olugi lyako agiwulira ennyama y'embuzi bw'ogiryako ogiwulira omanya nti eno gye ndi asi ya mbuzi era ng'oba olina ovaawo nze omutolo yali anzise namuguze ey'embuzi nenvaawo mangu kumba alumyeko n'agiwulira yafuluma mu bbaasi ngeri ku madinisa amalala manyi namukubye ngenze najja nanoonya nakugamba otalo ne lubeera lw'amaanyi nalaba muntu ankanyugira nnyama ngaayomba mu lutoolo yakwatugira nemuguza obuti bubiri kati yajja nanoonya nalaba muntu ankanyugira nnyama gwegwa mwana gwe ngaayomba mu lutoolo ngaabinkanyugidde yabinkuba wano wano bwe wati wano nabinkubaira nti olina ne kapito gw'okuteeno bizinesi tosobola kuwummuza kati yajinkuba bw'ati nentegeera nti kati nzolede ngategede nekimuyombya nze ntegede nti ayombera kumuguza ki nnyama yante nga mugambye embuzi kati olwo muddiza ssente okola ki abatolo munaye tebali violent bayomba buyombi n'agenda yajinkanyugira n'ayomba n'agenda teyalya era yandooza yadda buzi mu bbaasi naye nga yajinkanyugidde nagimuguza teyagirya n'agisuula kati challenges ezo zibaamu nti oyagala kutunda ate kyotunda oli kyayagala si kyolina ate oyagala tunda ate bbaasi esimbula egenda oba olina obbakuba tetwalinga battabu nnyo ate nga tuli bawanvu nga bbaasi ezo tutundako bulungi namawojjola awo lumu nayimirirawo mu takisi nengula enkoko ng'erabika bulungi olwagikubamu nti erinnyo n'esooka enjira omusaayi gwe kati abamanyi kyebakolanamawojjolo siyimirira namawojjolo bafumba bulungi abaana mubaomwana yankola ekintu kati omanyi ababa enkoko bamanyi enkoko ebeera nnyo ku dimandi edda enkoko abaagitunda nga tebaabanga bangi kyekiri kyenva okuga nti kapito yabanga mungi nga basinga tebakola ki tebamusobola kati enkoko baamazanga nnyo baasi ne zijja nga dimandi weeringa enkoko ye tennajja bagisiiga babiri okitegeera kati enkoko eyo bweba tennajja abamu bamanyi okugissaako ku kabutto enkoko eyo bw'ogisiigako kabutto nga tonnayokya n'ogissa ku muliro oluyiba luno lwangu amangu lw'okujja mangu nnyo kati lwo bwe lujja bano abawaasiwaasi baŋŋenda fort kaseese mu bwangu babakuba era kyekyaleesa regulations n'obukulembeze kwa UAS si kuguza bantu bintu bibi kyali kisusse omutindo omubi era kyadda nnyo kati bw'otambula kwa UAS tekukyaliko bintu ebyo si kyangu kulya nkoko etayidde si kyangu kulya nnyama embisi si kyangu kulya ebyo bye bagamba waliwo supervising anti dalogisiza omutindo era n'abaherefe bayitamu era kizibu kusanga omuntu atalina ttaawo amataawa ago gali issued by herefe minisitule ya herefe yegagira era ennamba yo ebaayo wali nga bakuregisitalinga hygiene nkulu nnyo kati kwayiwe kitake mubende kwayiwe nze jala nnyo kuwera ekizampu ku bintu byemmanyi genda ke mubende kwayiwe mu kiyumba kya kokobe ekya pepsi kati oyokyeza ennyama ofunyeemu ebirungi abaana tebajja ebyo nno si byebirungi nze mu nnyama mwentandikira ne rediyo
Adotia. Ani nze nali munyama. Ngandi mfani wabyamiza nnyo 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 balumansa abo. Nga basajja baffe nnyo tubawuliriza nnyo. Lumansi ne gundi ne. Badakaba. Lumansi ne. Ono ne yafa. Yafa. Gundi ono bali luno. Ne nono omulala yafa. Lumansi aluru none. Ani ugayi yali wase nono. Erinnya lye nvudde mu mutwe. Yali maka makumbi. Maka makumbi ya. Nga tubawuliriza. Ne Alan Sewanyana. Nga tubawuliriza ba Stuart Mutebi. Nga bakola. Kitegeera. Bakola ngabo babo olugaya akera ku macho oyo pike pike bosa ne salale barunde boy twabawulira kituufu twali fe bana batongera bakola tuyingide omulimu guno naffe tuguludde mu tuyina experience era bakyakola okitegeera bibanda usi yera yini eyo awo satani kokola nali mu pifu aha okategeera so nze nali wabyamizannyo nnyo ngera okumanya nali manyinyi ebyemizannyo tinze twaberanga kwayiwe ngo olukaya nalwe ebyemizannyo lono luli kwayiwe nze gwe bebuzaako okubawa ansa gwe wawulidde nze manyi nze nkompayiringa ebintu nembiterekera nga bwoba obuuza wamaluni mumpira guno yateeba badduka kusigiri yaffe edda waalingawo buledi oyo ayita sikaana kasikaana oba wakanyigako kitegeeza kana kalina ngate sikange nga kali kachali wafenga kati ife tukaulidiza ako sports kati nze nalinga manyi sports nga muandika ne mbitabo nga rumasi bwaba akola bane kitabo kyange ne mpandika ibintu byayogedde baba pikabo ne mpandika babo bamaka ne mpandika kati nga bane ibintu byange mu kitabo kati nga manyi okubeerawo nga tetuli bize ne mpisayi sam nimba ngambi manyi kati abana baamanya nnyo nti manyi sports oyo ngirayo baba kayana bino mani yase nokukayana jijukiro myayo oyo maka makumbi nga tusomera akatabo ka Ferguson ke yawandika wanai ngoba mu kibiina noko ogisegera aha owulira no era ojukira bigi bologamu yabanga mu abazanyi oyo nga boba ku Rudy Van Nistelrooy no lya Messi twali nobo kodio bazidane twali nobo kodio owuliriza radio zijukiranga fwetu ba kusomero nga radio obo jiulira ojiteeka muno mu nkwawa nofuna ka earphone nokateeka kukutu kati tichanga olujaga stand up put up your hands ngo bato lina radio mu nsawu nengo jiulira wano mukupokolo bologamu ayada oyo bologamu twatuka atozukize bisere bologamu yo twatukanga ekisera ngo osalira mayiko banaye na yagala ngolona mayiko oweni singa kengula kabamu oweni singa kabamu makerere singa kabamu bano babalaka okitegeera ba John Terry nga tubaagala babo basanya okitegeera Balaji Diouf kati bano abatulaba bagambo babo myaka sibyaddanyo yali tuzawo lano banga sibyaddanga tuli baana bato so ng'oyagala nnyo oli ebbolo gamu oyo alimu abazanyi nga tubagula n'obakuba kuno era bwe nze ssente zange zaggwera nnyo mubuntu obwo nga njagalamu bazanyi abo mbateeke mu kitabo 32 nga kirimu ebifaananyi by'abazanyi bonna batiyeri banaye naye abantu waki bajjawo ebintu ebyo nga byali birungi nga kirimu ebifaananyi tulaba ku basaka tulaba ku baani nga kirimu ebifaananyi by'abazanyi kati abaana baamanyanga nti nnyina ekitabo ekirimu bwino nga tebali jjukira tolina access ekubira lumansi mubuuza tolina access ekubira ani mubuuza kati nga nze kompyuta kwayiwe gwagumala nze ngumala era nga abaana bagamba temukaayana tugende wasega watomuboze n'amasimu gaali teganabagakabinga tebasaatiri eggugu nga nze mbamanya ate nga nange sibijja ku intaneti mbiwulira ku lediyo nentereka okitegeera nga nkompayiringa lediyo ez'enjawulo era nga nze obudde bwange bwonnamba ku lediyo sports time so otandika ofuna ekya sports nzalibwa nkiina olw'okuyimba sikyakulimu kubanga olw'okuyimba nga bagamba bw'oba wakuyimba olina ogenda mu situdiyo biki nze nga sirina ssente za situdiyo kati ng'ebyo nabivaako ndi mu sports naye nga nga bwe nakulaza ekitone kyange nali nakirina kuva dda nga nze mmanyi okubalaga bulungi naye nga nabiwummuza nga ndi mu sports man era awo we bakolera lediyo gye bayita fire kwayiwe saagiwulira weeri yali y'abalokole lediyo z'abalokole nyingi z'otamanyi abalokole abo bagagga bakola zi radio nga togimanyi nagimanya naye nga weeri ekolera abalokole baabe na programs zaabe so baagikola abaana ne baŋŋamba gwe omanyi nti baakoze radio emubende olwo Bruce aliko ati era nga tumuwuliriza naye ng'aliko ati nga tumuwuliriza nze sinatandika kukola Bruce yeeko aliko ati Bruce wakabi amanyi era Bruce wabeerayo abantu abasobola okwatikulatinga issues
Chensingo manya kuborosi. Amanyoko binyo. Asoma bulirinya mulangu rejibwe bali wandisi. Bole muzanyi takikita. Kakati. Abo. Mze Bruce era HT wa chemuwa. Olaba nti zendi wakabi mu commentary. Kati Bruce wakabi mu analysis. Era combination yange ne Bruce we yagala tegera nti yakabi we tubeera mu match nakola preview ne nkola commentary tobanja obo weddeyo ne nkola era fo wato tujukira wali mu World Cup we twakolera akaba katabo twataba nyo wane site combination yange ne Bruce so Bruce ali kwati nze sinatandika yakola ndoza naye yali yakagenda ko era njya mubuza ndabe kati bakola radio abana bonaba ngaba mwana bakoze radio ebintu bino solo bikola ku radio bampaga sinasoma ko ku bintu bya radio just is manyi sports bampaga abayaye bampaga banga batugende yo tusabe yo mulimu haye dobozo olirina ate bajanyone bambuza ebintu nemba wa answer ngazezo ngate tugenda ku fire tetwekaza tuvuze wakagali tugenze yo radio ya katani wagenda okusaba mulimu kwa radio kagali tuagendera wo ku gali okokwairo okumanyi tetwava na munyama no twalekawo enyama awo neibulanga wo ite tunamaza tugenda yo twagamba tugenda yo kasita kumpi kubanga yali kumpi awo tugamba tugenda yo tudde tukole ne tugenda yo twalina kachenja kafe ne tugenda yo tutukawo walinga o pastor Charles bali bamita pastor Charles kutwasanga radio yali ya Bishop Cook nenga ndoza chalisi yalinga pidi ebiserebe mandevu ye mandevu ebiserebe kutukawo Ibrahim gamba Ibrahim mukuru ya tatya nze nali nti atya Ibrahim ya tatya na mugamba kuleted omwana akola sports yamuga kuleted omwana akola sports chalisi yaseka nagwe yamuga ani abageti njagalo bwana wa sports jukira ya radio abalokole tewali atu tetuulidde ko nti baagala tebanalangako nti babaagala omuntu akola just ffe tulowoozezza nti engeri gyetandise kuba radio zonna ziriko abakolaki abakola kati kiregeza ne bano bagenda kukolaki kola sports Ibula yamugamba nkuletedde omwana akola sports agamba kati ani abagendi njagala yasooka n'asaka natuluyanga ffe natulala tuli baana bato agamwe ani abagendi njagala omwana wa sports nina oleda abakola kwa sports bali babiri ate ono omwana mba mutwalawo n'agamba naye sinze nsalawo saagala nefuule General manager wati radio yeno ina mukama wali bamuyita Bishop Cook naye taliiwo mujja kukomawo nga waali ajja kubeera wenkya saawa nnya ojja kuddamu omugambe ekyo kyennyini ky'oŋŋambye tomanya netugamba kale teyatugoba naera ne tulinde nkya saawa nnya tetwalutumirwa mwana nga tuli ku fire Cook twamusangawo ne Charles ne tumusangawo Charles yasooka twala n'agamba muri serious bwe muti gwe noona aluwa amanyi sports gwe obono jukira obogera mbi ne bitandika obeerako n'akugamba akukiririzaamu yenga yatomera ate yayogera na backup yange Ibrahim n'abaana kwaliwe bonna bakkiriza abayisima baabeeranga waawo nga bampaga bagodi nga bampaga nnyo bagamba bawaswa nga bampaga bakyali bange baabeeranga kwayiwaawo kati Charles we yandaba ne bamugamba yenza amanyi n'agamba ye kati jangu kutwale wa Bishop. Kati batutuka Bishop ngata afuluma ofisi ye. Charles amugamba pastor nti ono no mwana yazze bane John agambo yazze amanyi sports ayagala kola sports. Kati Bishop kuku n'agamba kati ani yabagambye nti njagala wa sports. Na ye yali mutolo nga ne accent yayo n'agamba naye bwabanga amanyi sports kati pastor mutwale mu studio akole mutuwulire. Ebintu bye byakola tubiwulire. Tutegero bamanyi sports. Sports si bya kwogera bwogezi. Oyina okubanga ebintu obimanyi. Okusinziira nga bwe nkulaba mwana gw'oyinza kubanga omanyi sports si gwe. Buli ejjo semanyi nti omanyi n'okwogera ng'abato. Kyo tugikole mu lutoolo nyabula. Mujjukira bulungi Bishop Cook n'accent. Yali akusi. Era twamwogezanga nga babajja ngaabo. Kandi n'ogwa Bishop ajja kukusanga. Nga tumwogeza okitegeera. So bambi nampa omukisa n'agamba Charles antwalewa. Yagamba omwana mutonyo toyinza kumutwala ku radio. Radio ekolako bantu bakulu. Kati ate mutandise kuleta baana bato. Ye ubeerawa. Gamba era kwayiwe. Kwayiwe wa. Gamba nzirusa nyama. Olaba kye nkugamba. Banabaana badusa wali nyama. Pastor. Totekomunyama bintu bino ebintu bye byabantu basomye bantu bamanyi sports wa muntu amanyi Kagamba ne mutwale yo. Emutwale yo tu akole mutuulire.
abantu alam production chali singa seka ya seka na gamba nebwe ogenda kumalira obudde ojikira ka demo abayisa mu tya otuwe mu ne tuyingira production kati chali siyankole ekintu teyam teyampa guidelines ngabono gamba ngabona jja ukira na bisomako nzi just sports wanga ali mutwe gwe manyi kati nze yampe chigezo na ngamba ya saka adobe adobe yebisere byo jimanyi ka 1.5 wako na akasako na ngamba kati microphone yeyo na ngamba tandi kwa kuogera tandi ka sports na furuma takubulide radio wajikolako batya toli na furuma ye yani that te yauliza na uliza nga nkola ye okumanya te yantu ala serious yateeka kwa na furuma na ngamba tandi kangenda kujia ba mogambi oyo chana nyama already code abaje mazoji kati ngalabira dala te yagala kunyima mukisa wabula yagamba kamwe alime gamba ti namukotogedde moye ye chejonze tumiji na roho za chiyakola kubaba yateka kona afuruma blood na yogera sports muundao kati atecha nyamba nyonte mwali mwandaba nembera confident kwana ibula te bamukiriza mu munda kubaba amubuzizani akola aha na gamba yenze ranze gwe batu ala ibula ya sigala bweru na yogera sports wadachika mukaga nzijukira burunji 6 minutes ne abantu bayinza okuya ekigambo 6 minutes nga tebategeera ekigambo okweyogeza wekka for 6 minutes those are many minutes very many ddala ku muntu atali experienced chance yakomawo yasanga nkyayogera dakika mukaga ngaokyayuwa yayingira eyafulumye wabwera okwebuzaabuzaamu yadda nkyayogera n'amanyi ono amanyi n'agamba gwe mwana gw'okyayogera obwedde oyogera biki n'abistopinga n'agalekera awo n'abizanyamu kati ekyasooka omukuba enki kwe kudda nga nkyayogera nga yandese enjogera omuntu yenna akola demo nga wadde wabisoma to talk for more than 2 minutes nakugamba yogera era omuntu abamagaira ne bagamba kubeera ku kyokwo mwogera bwogezi boy woba tewabisomanga tolina bukugu tosobola kwogera eddakiika 5 kati nze nyiigira nnyo abantu be bawa obwa PR n'obwa ambasada ne bajja ku radio no ne ku TV ne tubahostinga n'omulabanga feke nga tasobola yadde okuwaana burandi ye n'ajagaza abantu kyokka gwe bawaaki n'omaliriza nga gw'ogumukolera bagw'oba wabisomye okitegeera so nga abantu abo aba companies baali badde nga banoonyaffe abantu ngaffe abasobola okwogera to the public ne tubaguza ekintu n'okyagala omuntu n'enzija mu kamera n'enjogerera product yo naawe ali eyo n'ogamba naye ekyokunywa ekyo kankinyweko mmaani kiraka kyakabi ate n'okinywako n'okisanga nga kirungi nekifuuka kyakunywako newesanga jyo bajolaba abasajja nga bagolola boogerera ziroko buvu nti ayinza oba teyabisoma it is an art yes art oleeta otya ensonga naye olaba omuntu balese nti onaayogerera banka bweti nga tasobola nakwogera for 1 minute nga tomugaseemu kigambo nga bw'osirikanga naye asirika naye yalya sente ezo kati ebyo binnuma nnyo maani kuba abaana gye bali abamanyi okwogera ande bajja kugamba yabisoma awe wali obusibu nande ebintu kati si byakwogera obeera wasomako kaakati munnange omusajja yawulira nga nkoze sports mungi yalaba ekintu nga takirabangako n'agamba bino ebintu byonna gwe obyogedde nga tannaba nabiwuliramu ye yatunulira gwetambulaweeri nga mpanvu nga tannabimala nayo yeye yagwawo ekigwo n'agamba wabula kambooli genda biwuliramu kati obeera wa ne mubuulira ne mugamba tubeera kwayiwaawo era wojja n'obuuza ibula ne sega wa batumanyi tutunda bunyama bwaffe tutunda nyama awo naga ye mubeerawo kwayiwe nti kale kati ka bishop njabbi muwamu akole ki awuliremu kumbe omuyaya agambye nti ajabbi wa bishop kati bishop oyo fe tuddayo ku nyama yaffe tuddayo kwayiwe tebwaziba na kuziba bishop yali akomyewo nga babimuwulizaamu bishop nzijukira yali avuga honda ngeyamanda efu eyo moroke efaanana bwetyo oba yali kalibu Carolina style yakula bwetyo kati omusajja oyo yavuga najja kwayiwe bishop oli omutoolo posi yagamba atya yagamba abaana abato lwaki mubeera mujja okutawaanya abantu abakulu kati gw'oyinza okukola sports sports w'abantu bakulu basomye sports pasta bana abaana bajeewo ate abatoolo tebakkiriza bamala kulabako nakola ekintu bishop kuku n'avuga najja kwayiwe
bwe yajja kwaiwe na abuuza nagamba njagalo mwana akora sports one tamanyi no linya takumanyi na linya ye tamanyi linya ye yajja anonyo mwana akora sports nagamba wano waruwo mwana akora sports adusenyama habana bonane bagamba eh yukira awakubawo eh awo ndi serebo rede bade bagamba wali katukutwale kusigiri ye ndieri munda muchiyumba ochanjo ochia ya fao na ibula tutunde tuina basi ya kugenda kwete wali kukuba kubokalu tuli kusite kusigiri yukira zitambula musawa tumera muno okwandaza bwaliwo taxi wezisuka ngaze mugoba waliwo basi wezisuka no baonga kalu muli muli kusigiriza mwe mukuba chibozi tuba tuliyao tulengera bishop Mwejukira mumumanyi tumumanyi fe azina abana anga bana bamuvake mabega abana bana bagamba ali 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 abana bawane wanu blood bwajja bakunonya bakutusa era fe munyama customer bwaba yagala kugula ku Nero bamuyita bamuyita Nero eh era abana bonna bayiwe bakimanyi abana abumani baba bamuyita bamuyita ne bamugamba oyo customer wa Nero era bwaba bamugamba maze kankuguze ebichi bamugamba owaye oyakachi Oyo woli. Nero! Nero! Yango msajja wo uno okitegeera bakuyite era nojja n'omuguza ku baba yakutegeera. Wanu buladi abaana abo gye balina yemu erimu ba makanika yerimu eri ku baana ba boda. Okategeera. Kasita banga mukwano gwo bamu identify bagamba oyo wono. Oyo customer wagundi okujja nga fena kwali n'omutima ogwo. Okujja nga ye yagamye nti naye kali mumuleke kankuguleko then ya utunda. Nebo ya insistinga n'agamba njagala Nero gw'oyina okuyita. Kubanga abagwagula kati fetwa banga ne ba dereva ba taxi ne bus nga uwo strictly the dereva oyo uwo kalite eyo namba bweti dereva ajivuga uwo nga tasobola gula kumulalera nga akunonya ku bus era kugamba nokugamba nja kudda aha nkoma osabwezi omanyi bishop akunonyeza ayingide mu kiyumba tumulengede tusanyuka te tumanyi kya tugamba fendo twasanyuka busanyisinga tulaba bana bajja basanyufu na fendo tusanyuka na tukakusigiria Nagamba, nebwe mwana gwe bintu byawo gede wabijjawo. Nga nsirika. Nagamba, wono nagamba amanya batoro nabo nga basanga basanyuse bakungiriza. Nagamba bana bona balona bagamba uno mwana wa mwakora sports. Atenga mwana muto. Obuyinja nayo ngero buzima. Netusanyuka bana. Awo no bale pakazo namu mudala. Bana bona ne bawage chiyumba ne chireka nira wagulu abana bavude yo kuzisigiriza abo. Tebajaga naguza mu. Abakazi bavude vude yo kumasigira bazawe wafe kusigira. Yukira bishop muntu munene mu kitundu. Mugaga. Ayikoze ne ready ina ne chachi. Oro bishop kuku bali bavuganya ne bishop kisache oyo na nyine hati ngabe bagaga boku. Abaina zi chachi. So bala bachewunyo kujja na tunonya. Na gamba njagala tusoke tugende onzirire mu ebintu bino nga ndaba. Ngata kutakiriza. Yasigala tamatide. Katuja kutandikira awo. Eno kewere party wano kubanja kale mbozi yo. Tujirienga matoke. Kaka yena. Ngenda era eyo ya kujugena jinjugena jirianga katogo. Katukava kumu kumu. Bishop aze kumudara akugamba kati njagala tugende ku radio. Yes, onkoleremu. Onkoleremu. Nga wendi. Awe tugendo tandikira omulundi ogudako. Bade kuda final channel life stories tubade ne Sureman Segawa. Musajja wa byamizanyo, musajja wa radio, musajja yalina oluyimba olukute. Bali yita batya? Mbulamu kitwala nti nagamba sente bwe zibula. Iye tewe wabutwa. Nedda tewe tugana feno zitubula. Inze kati ali wano. Andi mbulamu kitwalo. Singa nfuna chimpa wiki yange ebeteredde. Ani ali ne kitwalo wama achintere kweyatero yange mutieni bamanjako okatero gisome bajiulire eyatero yange ani nkulaga nti abantu baba banja kusimu kati kweyatero yange te bamanja kwe mutieni bakola ki bamanja nyine nyimba bibiri ze zifuga kati wano kati nyine ndala abana abawala je bagale yabali mulavu egende najikuba nengamba nti mwe Abali mulavu Sureman Segawa era nkomyewo batangaze bwoba mulavu towulira
abana bakagala nyo bwe buli ko boy, Kampala kutik, straight akwagala kusanga wa kwe tuli ku TikTok Sureman Sega wa YouTube Sureman Sega wa Facebook Sureman Sega wa ne namba yange kubanga bimanyinze ndi musajja wa mupira mase mu kitundu kyo kwe tujabira yaman Radio Simba kwali KSTV kwali Radio Simba KBS TV kubera ko nga tukola sports Radio Simba tukera umbi sanga wano tukoma ku 8 paka 10 toka malirawo ne ndi bane tubadigiza Kireya, kwetu joku tani kilo mnundi ugudako, olikuda final channel, we out.